Ate mwatu olw'embeera ey'obwavu ate gavumenti ya Jeno yoweritibwa bulwa Museveni gyetuusizza ku Bannayuganda ate kw'otadde n'ekibba mundu ekyeyongedde mu ggwanga lino ng'era omwogezi wa poliisi oba ow'amagye amanyiddwa nga Felix Kulaije yavaayo n'akakasa eggwanga nti ababba emmundu si balala wabula aba opozisoni era nga bakikola oluvannyuma lw'okugamba abannaabwe nti gavumenti ebengerera enaatera okugwa so tutere tubbe emmundu olwo mwattu tutandike okubanga tubako engeri naffe gye tugifufugazaamu ye mukulu amanyiddwa Felix Kulaije eyabyogera naye byonna bino nga bikyagendera ddala mu maaso ate byolekezza okuvaamu obumenyi bw'amateeka olwa ebintu byabwe bye bapulaaninga nga tebikwatagana ate mwattu kyaddaaki kashiya akubiddwa amasasi bubi nnyo wali ekamuli era nga kigambibwa okuba nti kashi ono abadde akola ku kampani emanyiddwa nga GM Sugarway Bridge era nga akubiddwa amasasi abasajja ne bamu injuringa okukakana nga bamubbye obukadde 95 era nga abasajja bano kigambibwa okuba nti tebategeerekese kampani eno emanyiddwa nga GM Sugarway Bridge eri side za wali Luzinga Central 1 Wankole Sub County wali mu Kamuli District era nga polisi ya konfirmize ti olunaku olw'eggulo wabaddewo okuwawaanyisiganya amasasi ndowooza obulira emmundu bye zitandise okukola naye nga ziva mu pulaani z'abano bye baluka ebitakwatagana olwo ne bakuba omuntu ono kashya amasasi okukakkana nga bamubbye obukadde 5 eya konfirmize bino ye spokesperson wa poliisi mu Busoga North Regional Police amanyiddwa nga ASP Michael Kasada era nga ya konfirmize robbery eno n'okuwaanyisiganya kuno amasasi era nga kigambibwa okuba nti ba suspects 5 ate be bakwatiddwa mu nsonga eyo mbu babayambeko okubanga banoonyereza eki ekyavuddeko naye bino byonna eggwanga lyetaaga kubeera atemotu mu mikono emituufu abantu baavu abantu bali bubi kati omuntu wakulaba ne ky'oyina atemotu aba ayagala ate akuggyawo bujja asobole okubanga akyeddiza abali waggulu buli omu ate babba bubbi musimbi ne bagwezibika. Progen Media, liking, commenting, and subscribing.